kiki ekyaleeta omuzunzi? Ekyaleeta omuzunzi, omuzunzi yajja kusaanyaawo buwangire waffe. Ensonga lwaki yajja kusaanyaawo okusobola okutufuula abaddu mu nsi yaffe. Naye abaana bannambi gye tukomye okubuzaabuzibwa, gye tukomye obutazuukuka, gye tukomye okubonaabona, era kyovula Katonda atubonereza ng'ayita mu ndwadde, ayita mu bintu byonna atukuba, naye atukubira mu butalabika. Obwavu, ebizibu, entalo ze mulaba, ebintu byonna bye mulaba, tuli mu bibonerezo. Katonda atukuba lwakubanga twakyawa ebyaffe. Katonda akimanyi bulungi nnyo nti oli Muganda, oli Musoga, oli Mukiga, oli Mukyayina. Lwaki Katonda omusaba mu Lukyayina nga gwe atali Mukyayina? Katonda omuyita mu Luwarabu gwe atali Muwarabu. Waliwo ebintu ebiri awo ebitagatta ne tulemye okuzuukuka. Kati osanga omuntu atayagala linnya lye ery'ekika, naye nga omuyita ery'Ekiwarabu asanyuka, omugamba Asani. Naye nga ate okudda eri n'otegeera ekigambo Asani kye kitegeeza kizolo ekiri awo ekiyika endusu. Kati gokkiriza ne bakuyita kizolo Ekiwarabu ky'otamanyi okifaanana, nye n'ogaana erinnya lya jjajjawo nti liriko sitaani. Nendabira ddala nendaba ababuyabuya abo. N'osanga omuntu ng'ayagala bamuyita nga n'ozaala omwana mbuno enjo, malayika. Mu Luwarabu abeera al-malaiki, mu Luswayiri wabeera malayika. Neffe mu Luganda tukimanyi bulungi malayika gwe musambwa. Tumanyi bulungi ogwo gwe guba omusambwa. Naye osanga omuntu namuyita omusambwa Omuwarabu, tamanyi ogwabwe oba gwali gukola biki, tamanyi oba ogwabwe gwali gukola biki. Amadiini matuufu eri ewaabwe, matuufu nnyo. Obusiraamu butuufu mu Bawarabu, Obuyudaaya butuufu eri ewaabwe, n'Obukatulika butuufu eri ewaabwe. Nyene ewaffe si bituufu. Olaba baba eri bakkiriza nti ogatta omusajja n'omusajja, omukazi n'omukazi. Ate ffe nga mu nnono yaffe, mu buwangiro bwaffe, ekyo tulaba nga kivve. Ayina osanga omuntu ng'anyumira omugamba nti agamba proud single mother. Mu Luzungu awulya kinyuma. Neffe mu Luganda tulabira ddala ng'oliko ekyo kyamu okubeera nakyeyombekedde. Olaba oli ne wabanga yali namwandu, era namwandu kale kyali kiwulikika nti yafiirwako bbaawe. N'osanga omuntu nti amu proud single mother, talina na mwana naye agamba amu proud single mother. Ne wabeera n'omwana, omuntu yenna oba olina okufuna omuntu munno. Guno gwe mulembe gw'osanga abasajja abatayagala kukola. Abasajja tebaagala kukola, tuyitiriza okwagala ebyamangu, n'abakazi bakola ebyabasajja. Bwe tunaagaana okuddayo ku luberi ebire ne tukola ebintu Katonda nga waabyagala, gye tugenda okukoma okubonaabona. Omusajja olina okulabirira omukazi, naye osanga omusajja nga ganoonya omukazi anandabirira. N'olabira ddala ekisajja ekiri awo ekiwutta, ekitumbaavu ekitategeera. Ku omuntu ategeera Katonda ng'osoma Bayibuli, ebintu biri ebitabo by'abazungu ng'obisoma. Kuba nkintu ekyo mwekiri nti omusajja olina okulabirira amaka go. Naye osanga omusajja nti noonya omukazi. Tuzuukuke abaana bannambi, tuddeyo ku luberi ebirye, tukole ebituufu nga ebirina okubeera. Ennaku zino lwaki abantu tebakyalina bugagga bwa nsibo? Abantu tebakyalina bugagga bwa nsibo. Lwaki? Tuyitiriza okwagala ebyamangu, tetwagala kukola. Tetwagala kukola, abasajja tebaagala kukola, bali awo. Akeera ku makya nti agenze siba kapapula. Nusu 10 ayagala obukadde 10. Negulooza Katonda oba Katonda bamuyita balowooza ali biki? G'osuubira Katonda okukwata obukadde 10 abukuwe ku nusu 10. Era ezo ssente olina wabaazi wangudde, ebiseera ebisinga ezo ssente twalina omu asobola kuwangaala nazo. Kati ogenda obbawulira nga bagamba ssente z'omuyindi zirimu ebisiraani, ssente z'omuyindi zirimu ebisiraani. Ne bw'ozifuna tolina kyofunamu. Ssente z'otaddemu amaanyi go ze z'omukisa. Omusajja olina kulya ku ntuuyo zo. Otuyanyewanga ogenze wali n'owandiika obuntu bwo, n'owandiika obuntu obwo. Tuzuukuke abaana bannambi, tukole ebintu nga ebirina okukolebwa. Tuddemu tweyisenga abantu, tuleme okweyisanga ebiwutta. Naye gye tukomye okukyawa ebyaffe, gye tukomye okunyiiza omutonzi, era omutonzi gy'agenda okukoma okutubonereza n'okutukuba. Byonna by'olabye biriwo, batukuba naye kiri mu butalabika. Embeera gy'oyitamu nga ggwe awuliriza odi yeeno, ekkuba eri mu butalabika,
ekikuba kiri mu butalabika. Zuukuka, gwembeera yonna gy'okaaba eri mu butalabika. Twabula gye tukomye okukombooza ebitali byaffe, gye tugenda okukoma okuzunga, kw'otadde okukaaba n'okubonaabona. Ne bwe tunaaba tuzuukuse ne tukola bye tulina okukola mu butuufu bwabyo, ate nga tusobola okubikola. Kati osanga omuntu n'agamba nti olubugo lugoye lwa sitaani. N'olaba omuntu bambi omubuyabuya, olubugo lugoye lwa sitaani. Naye nga ne lwayambala olw'abazungu lwe baakola nalwo luba lwa sitaani. Osanga oli nga yambadde olw'abazunzi lwe baakola ne balumuziikamu ne luba lwa sitaani. Ebijja bya jajjawo si sitaani, ko naye wennyini we bagenda okukuteeka. Osanga omuntu nga agenda ennamugongo n'alamaga n'asabira bakizito omuto, ne tasobola kusabira jjajjaawe mu ntumbwe mwe yava, tasobola kusabira kitaawe, tasobola kulima ku malaalo aga kitaawe. Ne bagamba don't worship idols, tosinzanga ebibumbe. Nino osanga ng'alina akabumbe kaafukamiddeko awo, naye nga tasobola agenda ku malaalo ga jjajjaawe n'agalongoosa. Ne gwe olowooza Katonda. Kyova abantu abamu tukaaba naye ng'ebitukaabya bintu bitono nnyo. Bintu bitono nnyo. Omukisa guva waka. Atalimanya muzadde talimanya, kuba gwe ntaddemu ebyange byonna byekkubo. Ate omuzadde tategeeza nti ono akuzaala ayinza okuba yagatta wayalingi. Ategeeza omulandira mwova, omukulula omuwava okutuuka wano. Yatuddemu, yamanyi nti ffe Katonda twamutegera bwe tuti, twamuteekerateekeranga bwe tuti, twamanyanga gundi ne gundi. Bwetu bwe twatuukanga mu maaso ga Mukama Katonda, era Katonda bwatu bwe yatwanukula bazzukulu, twafunanga ensimbi twazikolanga bwe tuti, era Mukama Katonda twamukoowoolanga tuti. Tuzuukuke baana bannambi, tuddeyo ku luberyebirye nga tukola ebyo Katonda by'ayagala tukole. Tuleme okubuzaabuzibwa, tuleme okubeera ababuyabuya, tuleme okukaabira mu nsi yaffe. Ekitukaabya kiri mu butalabika. Obulwadde obukuluma gwe bw'olaba, gwawulira odiyo eno, buli mu butalabika. Katonda alina amaanyi agasobola okuwonya endwadde zonna. Katonda alina amaanyi agasobola okukuwa omulimu gwonna. Noloza lwaki osiiba mu kyaki omusaba, lwaki osiiba ku musaalo ng'omusaba, n'osigala ng'okyalina ebizibu by'olina. Gye tukomye okubeera abawutta, Katonda gy'agenda okukuma ng'atubonereza. Gwe n'okwata sente n'ozoonoonera mu ddwaliro, n'okwata sente n'ozoonoonera mu bintu, Katonda akkuba, naye ng'ekikkuba kiri mu butalabika. Tuzuukuke abaana bannambi, tuddeyo ku luberyebirye. Akuume kiwa Mirembe Ddunda Namugereka, oyo atudde mu basooka, eyatonda ensi n'okujjula kwayo. Akuume.